Omwezo kwa emikolo nemba gagagade okutekewa kampuni ya Vision Group buli mwaka kukomeona bugu mungu mwaka guno guja kuze miaka 15 obuchangu tanga kutekekebwa enteekateeka z'omwezo guno kwa Bride and Groom zitongo zeduwa kumikolo okuleda kushaton hotel na mukampala nga kwetabeka wakulembeze Vision Group okulija vezi ndia nabo wa miuka ajikulida Barbara Kaija omkunganya Vision Group okuntiko akulida ebyensimbi Augustine Tamale nabalala yabyeza yogedde ku bigendera by'omwoleso guno naddala okusobozesa abantu okukola emikolo egy'ebyejjukizo. Vision Group together with our sponsors and other partners we hold this expo so that intending couples have a chance to prepare for that day to make sure that everything goes right. Sinzira ku Barbara mwaka guno gubadde gulina kolebwa nga gwanjawulo olw'okujaguza emyaka 15 era bwa tunasima bonna abatambudde naffe mu lugendo luno. Wali akenkizo akabaleeteddwa ku mwoleso guno wajja kubeerawo raffle draw akalulu ng'osobola okuwangulira ddala ekirabo ekinene ekikyalako oba mu Kenya oba mu hotels endala muno mu Uganda, bannaffe aba Uganda Airlines, aba Kenya Tourism Board, aba Marasa Africa batuwadde ebirabo bingi. Tejja kitaweeka kitunzi wa Vision Group omu ku bakoleddemu enteekateeka eno ategeeza nga ebaleese ebintu bingi okuyamba abaagala okutegeka embaga ssaako n'abategeka emikolo egy'enjawulo era n'abakoola okujja mbungi. Bw'oba oyagala okutambulako tuli ne Uganda Airlines, bw'oba oyagala okufuna gawuni ey'omulembe tulina Penny Bolt. Kwegamba tubaleetedde ebintu nga byonna byonna bisufu. Tukubiriza bonna bw'oba oli mu bizinensi y'okutegeka emikolo mujje mutwegatteko kuba guno omwoleso tugukola tusobole okwantukulaakulanya Uganda yaffe ne bizinensi zammwe. Abavujjiridde omwoleso guno okuli aba Penny Bolt Bridals abakulembeddwamu agikulira Penny Kageye boogedde ku ngeri omwoleso guno yakulaakulanyiza mu bizinensi yaabwe. Gutukulidde ddala because twatandika n'omudaala gumu katulina emidaala abiri. So tufunira ddala abagole mu Bride and Groom. We are calling you to the Bride and Groom this year. Buli kimu kijja kuba mujja kufuna ebintu ebirungi, mujja kufuna engoye ennungi, bei za gown tusaze, tuleseemu new stock, gowns mpya, gowns ennungi, buli fashion ya gown tujina. Bo abafragolino abatuuza kuno wine ez'omulembe okuva e Italy badaddewo ekipa 10 ery'abuwanguzi nga Richard Businji jeno maneja waabwe bwalambulula. Ate tukimanyi furagolino bw'ebeerako automatic mukolo gwino nyuma tubawadde ekipa 10 era nkunganya abantu nga 28 paka 30 mujje mu umma tunyumirwe omukolo guno gwa Bride and Groom Expo gwa mutwalo wayi tugenda kuba tumusaze bbeeyi era byaffe mubimanyi vibe ku vibe abantu nga banyumira omwoleso guno mulungi nnyo. Aba Uganda Breweries Limited bagutaddemu ensimbi obukadde 10 era nga bakuleeta ebyokunywa byo byonna miwendo egisaliddwako eri abawanguzi. Lwaki Uganda Breweries etadde ssente emabega wa guno omwoleso? Twagala kujaguza wamu n'abagole baffe nga tubaweereza products ku miwendo gye batagenda kusanga wantu wonna. Tuyina ne packages zetubategekedde nga gwe wogula products zo waneno ku Uganda Breweries tubaweereza ba mixologists abali professional. Bw'abakola ebyokwewunda basigini kya jewelries bakuwa abawanguzi empeta zibalirwamu akadde kamu n'ekitundu. Tuvidde okuva ku sigini kya jewelry tusangibwa ku Loom Street ku Universal House ne ku MM Plaza yani offers tugenda obawa kuguna omulundi tugenda kugaba empeta. Empeta ez'obwere kuba winners baffe ez'embaga eza silver ne silver engagement rings ne silver wedding. Natin Bagwan ne mukyala we akulira Looks Bespoke abatunga ebyambalo bya buli kika okuli n'amasuuti ayogedde ku ngeri gye baganyuddwa omwoleso guno ogwa Bride and Groom. Omulundi guno gwakusatu nga tujja mu Bride and Groom era kituyambyeko nnyo okulaakulanya bizinensi yaffe kati tukolera ku referrals okuba twajja mu Bride and Groom era tuli basanyufu nnyo okubeera one of the sponsors aba sponsoring omukolo guno. Tulina materials eza buli kika okuva e Turkey, India ne Italy. Bw'aba Uganda Airlines abateekeriddwa mu kuba kitunzi baabwe nga Sovia Kagwa ategeeza nti bataddewo tiketi 6 eri abawanguzi okugenda yonna gye baagala okuwummulako. Tickets 4 zigenda kugenda wa couples 2
twagala kapeno rajikavaringo kuva kwegenze experience yo nayo naje funye paka we kumyewo so izo ticket so the lucky people nibagendo ebajje kusewa vision group nzembe bazokubera ni this great big picture zinzidde wano ne bakunga abantu okujja mbungi ng'omwezi gwakutandika nga ennaku z'omwezi 28 okutuusa nga ennaku z'omwezi 3 omwezi okujja ogw'omukaaga mu kibangirizi ky'abannamakolero e Lugogo. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV. Congratulations to Brian Graham.